السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله خير الشاكرين شكرا. الحمد لله خير الرازقين رزقا. الذي أحاط بكل شيء علما. أشهد أن لا إله إلا الله شهادة نرجو بها المولى أن ينفعنا يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده وجاهد لتكون كلمة الله هي العليا وكلمة الكفر هي السفلى. وعلى آله وأصحابه الذين كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسهار هم يستغفرون وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. عباد الله، أوصي نفسي وأنفسكم بتقوى الله كما قال تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال صلى الله عليه وسلم في حديث أبي ذر رضي الله تعالى عنه: جعل الرسول صلى الله عليه وسلم يتلو هذه الآية: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، فجعل يرددها حتى نعست، ثم قال: يا أبا ذر لو أن الناس كلهم أخذوا بها لكفتهم. وقال شاعر عن التقوى: تزودوا من التقوى فإنك لا تدري إذا جن الليل هل تعيش إلى الفجر. كم من فتى أمسى وأصبح ضاحكا وقد نسجت أكفانه وهو لا يدري. وكم من صغار يرتج طول عمرهم وقد دخلت أجسامهم ظلمة الكبر. وكم من صحيح مات من غير علة. وكم من سقيم عاش حينا من الدهر. فلو عاش 1000 و2000 لا بد أنه من يوم تعيش إلى الكبر. وقال أبو بكر الصديق رضي الله عنه: من يدخل القبر بلا زاد فكأنما ركب البحر بلا سفينة. أما بعد. amatenda majjuvu ga Allah subhanahu wa ta'ala, oyo Allah nanyini buyinza akyusakyusa ennaku, leero ne bubanga bwa misana, enkya n'abufuula nga gamba ne bubeera bw'emisana ne bubeera obw'ekiro. Allah akyusakyusa ennaku n'akyusakyusa ebiseera. Allah tumwebaza okuba nti yatuwangazizza natusobozesa okuba nti omwezi gwa Ramadhani alhamdulillah twaguyisemu bulungi, era tusaba Allah subhanahu wa ta'ala akkiriza okusiiba kwaffe, atuwe empeera ey'abasiibi. Allah subhanahu wa ta'ala bwe tugenda okumwogerako tuyinza okusulawo, naye Allah subhanahu wa ta'ala obumu ku buyinza bwe, obumu ku bubonero bwe, agamu ku maanyi ge bwe tunagendako mu surati Rum aya eya 22, Allah subhanahu wa ta'ala atugamba: a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa min ayatihi khalqus samawati wal ard wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika la ayatin lil alimin. Allah subhanahu wa ta'ala atunyonyola mu Qur'ani mu surati Rum aya ya 22 ekimu ku kiraga obuyinza bwa Allah n'obubonero bwa Allah nti ddala yasaanye okubeera nti asinzibwa. Allah atunyonyola natugamba nti wa min ayatihi, obumu ku bubonero bwa Allah subhanahu wa ta'ala khalqus samawati wal ard, okuba nti Allah yatonda eggulu n'ensi. Abasinga tukiraba bulabi, naye wallahi sayansi aliawo Allah gwe yassaawo ku ggulu bw'oba omutunuulidde weewuunya nnyo. Eggulu eritalina yadde empagi ziriwaniridde nga liri mu bbanga,
Allah wayagalidde asobola okubeera nti alita ne liba nga likola ki lituzikiriza naye Allah aliwaniridde ffenna ffenna ne tuba nga tufuna omusana ne gukyuka ne tubeera nga tufuna ekiro ebyonna byonna abantu abasinga tebabiraba naye n'agamba nti wakhtilaafu alsinatikum wa alwanikum ebimu kubiraga nti Allah subhanahu wa ta'ala ebiraga obuyinza bwa Allah n'obubonero bwe n'amaanyi ge wakhtilaafu alsinatikum wa alwanikum okuba nti Allah subhanahu wa ta'ala yatwawula n'atwawula mu langi zaffe n'atwawula ne mu nnimi zaffe ze twogera alhamdulillah olwaleero wetegereze mu nsi yonna yonna in fact oyinza n'okutandikira wano mu Uganda wokka wano mu Uganda tulina ennimi ezisukka ne mu 5 n'osanga nga waliyo Abaganda waliyo Abanyankole waliyo Abakiga waliyo Abatooro waliyo Abasoga waliyo Abakalamojja ennimi zonna naye nga ffenna buli omu awuliziganya ne munne Allah n'abanga yatutonda n'atwawula mu nnimi nga wallahi ennimi nnyingi mu nsi yonna nosanga onayogera Luswahili onayogera Lufalansa onayogera Luportugal onayogera Luzungu ezo zonna nnimi eziraga nti Allah subhanahu wa ta'ala yatutonda n'abanga azitussaako n'azituwa tusobole okubeera nga tuwuliziganya wa alwanikum Allah n'okuba nti yatwawula mu langi zaffe mu mabala gaffe nosanga olinga alhamdulillah mweru nosanga ng'oli muddugavu nosanga ng'oli wa chocolate kala zonna ez'enjawulo ebyo byonna Allah yatutonda ng'ate ffenna tuva mu mbuto z'abanyaffe n'olwekyo abaddu ab'ebitiibwa ensonga y'okuba nti tutya Allah subhanahu wa ta'ala n'okumugulumiza n'okuba nti tumusinza mu bukakafu bw'okumusinza nsonga nkulu nnyo mu bigambo byenkulembezezza mulimu ensonga y'okuba nti tutya Allah subhanahu wa ta'ala ng'ate kyekikulu ekyatutonza muno mu nsi muno okubanga tusinza Allah n'okumutya nga kutukutwalidde Nabbi sallallahu alayhi wasallama atunyumiza mu hadithi eya Abi Dharri n'agamba nti ja'ala rasulu sallallahu alayhi wasallama Abi Dharri atunyumiza n'agamba nti ja'ala rasulu sallallahu alayhi wasallama yatlu hadhihi al-aya lumu Abi Dharri yali atudde n'owekitiibwa sallallahu alayhi wasallama nga batudde bombi naye bali batudde bombi abo nga batudde Abi Dharri atudde ne nabbi banyumyamu nabbi alina aya gye yasoma aya ki naga nti wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja nti omuntu yenna buli lwatya Allah subhanahu wa ta'ala Allah yaj'al lahu makhraja Allah akuterawo obufulumiro oyinza obbanga oyina ensonga ezikukalubiriza oyina akanyigo k'olimu naye olw'okuba nti otidde Allah subhanahu wa ta'ala Allah agenda kubeera nga akuteerawo obufulumiro owali akanyigo ate Allah akuteerewo we out osobole okuba nga ova mu kanyigo ako k'olimu naye faja'ala yuraddiduha nabbi yasoma aya eyo n'agiddiŋŋana hatta na'isat okutuusa akaseera bwe katuuka nabbi n'asumagira naye ng'asumagiridde ku aya eyo yokka gy'asoma bwe yamala n'asimuka n'agamba nti ya Aba Dharri owange gwe Aba Dharri law anna nnasa kulluhum akhadhu biha abantu bonna singa baali basobola okwekwata ku aya eyo nga yokka gye beekutteko ne bagyekwatako ne bamanya amakulu gaayo ne basobola okuba nga bagitegeera bulungi nnyo ne bagifumiitirizaako lakafatuhum yandibadde nga ebamalira naye ku nsonga y'okutya Allah subhanahu wa ta'ala kyova olabanga ne Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu anhu naye teyalutumira mwana ku nsonga y'okuba nti tutya Allah subhanahu wa ta'ala era mu bigambo bye ku nsonga y'okutya Allah yagamba nti man dakhala al-qabri bila zad omuntu yenna anayingira entaana ye anaziikibwa n'agenda mu ntaana ye nga bila zad nga talina ntanda gye yesibidde entanda y'okutya Allah subhanahu wa ta'ala fakaannama rakiba al-bahru bila safina oyo nno agenda kufaananako ng'omuntu alinnye n'ayagala okusaabalira ku mazzi bila safina nga talina lyato butya bw'oyinza okusaabalira ku nnyanja nga tolina lyato nabwe ekityo bwe kigenda okufaanana n'omuntu yenna anaasinkana Allah anayingizibwa kabbuli ye nga talina ntanda ogenda kuba ng'omuntu asaabalidde ku nnyanja nga talina lyato kitegeeza aba agenda kuzikirira mu nnyanja omwo ku nsonga y'okutya Allah munzikirize ensembyayo ekigambo kimu ekya Hasanul Basri rahimahullah Hasanul Basri ku nsonga ya taqwa yagamba nti tazawwadu min at-taqwa fa innaka la tadri
yatuwa amagezi nagamba nti tazawwadu min attaqwa fa innaka la tadri, mbalamira okuba nti mwesibira entanda y'okutya Allah subhanahu wa ta'ala, fa innaka la tadri, kubanga tomanyi. Wesibira entanda y'okutya Allah subhanahu wa ta'ala kubanga tomanyi kikyotamanyi. idha janna al-layli hal ta'ishu ila al-fajr, bonabanga Allah subhanahu wa ta'ala akusobozesezza n'obuwungeeza, hal ta'ishu ila al-fajr, oyinayo essuubi nti ogenda kubukeesa oli mulamu. Naye nagamba nti omuntu yenna kasitoba nga Allah subhanahu wa ta'ala idha janna al-layli hal ta'ishu ila al-fajr, osubira okuba nti obukeesa. Nagamba nti kam min sighar, bameka mu baana bato yurtaju tula umrihim, nga bazadde baabwe abantu baabwe babadde babasuubira okuba nti bagenda kuwangaala ebbanga ddene nnyo, kubanga wano buli omu buli azaala omwana amuyinamu essuubi, buli azaala omwana amuyinamu essuubi, agamba omwana wange oyo Ashraf agenda kuba nti andabirira mu myaka gyange egy'obukadde, agenda kubeera nga aweerera batoobe n'ebintu ebirala. Kitegeeza nti bazadde baffe, naffe ng'abazadde abaana baffe tubalinamu essuubi. Naye n'agamba nti kam min sighar yurtaju tula umrihim, bameka mu baana abato ababadde basuubirwa nti bagenda kuwangaala ebbanga eddene, naye nga waqad dukhilat ajsamihim dhulmatul qabri, naye nga emibiri gyabwe gyamala dde okuba nga giyingizibwa mu kizikiza ky'entaana. Kitegeeza ssaawa yonna Allah subhanahu wa ta'ala agenda kubajjulula nga bye tubasuubira okutukolera bagenda kufa nga tebabitukoledde. Naye n'agamba nti wa kam min saqimi aasha hina min ad-dahl, bameka mu bantu abadde abalamu oli kwegamba nga mumulaba alhamdulillah mulamu, naye abasinga obungi n'agamba nti wa kam min sighar yutajula umrihim wa qad dukhilat ajsamihim dhulmatul qabr. N'agamba nti wa kam min sahihi mata min ghairi illatin, bameka mu bantu abadde abalamu wa kam min sahihi mata min ghairi illatin, bameka abafudde nga wallahi ku makya abadde mulamu bulungi nnyo ng'avudde waka n'asiibula abantu be, naye Allah n'amugerera ajaliye n'abanga akola ki nga talina nawamuluma, n'abanga Allah subhanahu wa ta'ala amujjula. Bameka mu bafudde nga babadde balamu nga wallahi talina wamuluma. Naye n'agamba nti wa kam min saqimi aasha hina min ad-dahl, ate bameka ababadde abalwadde nga wallahi abadde omwaka mulamba ku kitanda ng'ali awo tumusuubira nti agenda kumala kwegamba tumanyi nti taasulewo takeese yali ku mimwa gy'abantu, naye nga aasha hina min ad-dahr, Allah n'amuwangaaza n'aweza n'omwaka mulamba. Abalala bali ku bitanda myaka 7 ali awo, mwe mulowooza nti agenda kufa, ne wallahi fe ababadde abalamu Allah n'abanga fe ate ababadde abalamu atutwala, bali ababadde abalwadde Allah n'abakuumira ku kitanda, n'abakuumira mu malwaliro nga gye bali, naye nga wallahi tebafa. Bameka? Naye yakomekereza ebigambo Hasan al-Basri n'agamba nti falaw aasha alfa wa alfain, ne bw'onaawangaala emyaka 1000 oba 2,000 la budda annahu min yawmin ta'ishu ila al-kabri, akaseera kagenda kutuuka ogenda kuwangaalirako mu ntaana. Nolwekyo abaddu ab'ebitiibwa, ensonga ya taqwa erina ebigambo bingi nnyo sobola kubanga mbimalayo, naye mu ddakiika ze tulina entono nnyo insha Allah munzikirize tusobole okubeera nga twejjukanya, kubanga tubadde mu mwezi gwa Ramadan. Alhamdulillah, twagala kwebuuza ekibuuzo, maadha ba'da Ramadan? Ramadan yewedde, naye ki ekiddako? Maadha ba'da Ramadan? Ramadan yewedde, naye ki ekiddako? Kubanga tukimanyi bulungi nnyo omwezi gwa Ramadan mausimu, ebeera season, naye nga season eyo ebeera yakuba nti tusiga bye tugenda okuba nti tukungula. Mu kyokulabirako ekisinga okubeera ekyangu, osobola okugamba nti omwezi gwa Ramadan gutwala ekyokulabirako ng'omuntu alina essimu zino ze tuyina, n'omanya nti kati essimu gy'olina ogenda kugiteeka ku muliro, omuliro guzikidde ogikyajinge. Mu Ramadan tubeera tukyajinga imaani zaffe, tuzikyajinga zisobole okuba nga tuwangaala mpaka Ramadan enaddako nga imaani zaffe zikyajjudde, ng'amasimu gaffe gano gakyajjudde gakyaliko omuliro. Naye wa ma'al asafu shadid, ekisinga okukwasa ennaku oba ekinakuwaza,
ekisinga okukwasa ensonyi nti abantu abasinga obungi wallahi twavudde mu mwezi gwa Ramadhan nga amasimu gaffe nga imaani zaffe tetwazikyaginze kujjula, era nga abamu Ramadhan olwawedde ku yidi lwennyini olunaku lwe yawedde nga subhanallah nga essimu ye teyakyaginze yabaddeko 1%, ngero olwavudde mu yidi essimu nezikira, kitegeeza imaani ye teyakoze eki, teyajjudde. Nga tetulina kubeera nga tujjuza imaani zaffe, tukyajinga imaani zaffe zijjule mpaka Ramadhan endala lwenaatuuka tusange nga tukyali ku mulamwa. Naye abasinga obungi amasimu gaffe gazikidde dda, amalala gali mu kuwoninga, sawa yonna yonna gazikira, imaani zaffe zikyali nnafu. Twaganye okubeera nga tukyajinga imaani zaffe, kitegeeza amasimu gaffe gagenda kubeera nga gakola ki, waliwo abakyaginze netuuka ku 20%, abalala bakyaginze imaani zaabwe, bakyaginze amasimu gaabwe naye nga gali ku 60%, abalala 90, abalala 100, nga alhamdulillah Ramadhan ejja kubasanga nga bakyali ku mulamwa. Neewuunya omuntu nga mwezi gwa Ramadhan obadde oyambala bulungi alhamdulillah bannyinaffe, nga obadde mu mwezi gwa Ramadhan nga alhamdulillah okakasiza ddala nti mbutuufu obusiraamu buŋŋamba n'ebikke, noba nga alhamdulillah weebikka bulungi. Naye Ramadhan emaze okuba nti evaawo akakayano kajjako, la hawla wala quwwata illa billah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kyakusoomoozebwa kinene nnyo, kamogo nnyo okuba nti gwe mwezi gwa Ramadhan olowooza nti Allah subhanahu wa ta'ala mwezi gwa Ramadhan ali mwezi gwa Ramadhan mokka. Naye Allah subhanahu wa ta'ala bwe tunagendako mu Qur'an mu suratul hajj aya ey'11 Allah subhanahu wa ta'ala atugamba, nagamba nti wa minan nas man ya'budu Allah ala harfin fa in aswabahu khairun itma'anna bihi wa in asabatuhu fitna inqalaba ala wajhi khasara ad-dunya wal akhirah wa dhalika huwa al-khusranul mubin. Naye Allah subhanahu wa ta'ala atugamba mu suratul hajj nagamba nti wa minan nas, mu bantu mulimu oyo nga ye wa minan nas man ya'budu Allah ala harfin, mu bantu mulimu oyo nga ye asinza Allah subhanahu wa ta'ala kugamba ku age yokuba nti yobukkiriza kugamba ku nkomekerero yobukkiriza bwe. Mu bantu abo mwebalinga anaatera okuba nti ava muima, anaatera okubanga obusiraamu bwabuvaamu obukkiriza bwe nga ye asinza Allah naye ng'ali ku age eri sawa yonna yonna aterebuka agweyo. Abantu abo gye bali, nga wa in asabahu khairun itma'anna bihi, nga Allah baba alina ekirungi kyamuwadde atebenkera nakyo. Allah akuwadde ezzadde alhamdulillah noba nga otebenkera nalyo, naye ate neweerabira okuba nti osinza omutonzi, weebaza omutonzi asobodde okuba nti akuwadde ezzadde. Bameka batalina zadde abalikaaba? Bameka Allah be yagezesa n'aba nga abawa ekikula kimu? Allah akuwadde abaana balenzi bokka, Allah akuwadde abaana bawala bokka. Waliwo Allah ne batawadde ezzadde, naye gwe alhamdulillah Mungu akuyambye n'akuwa, n'aba nga akutabulira ezzadde lyonna n'abeera nga akuwa, naye gwe n'oba nga obeera ng'omatira n'ekyo, naye neweerabira okuba nti weebaza Allah subhanahu wa ta'ala. Ate wa in asabatuhu fitna, ate Allah singa aba alina kyakugezeseza nakyo nga tekikusanyusizza, inqalaba ala wajhi khasara dunya wal akhirah, osanga omuntu oyo nga yenna feesi ekyuse, n'aba nga yenna munyiikaavu olw'okuba nti Allah alina kyamuleetedde kyatasanyukidde. Allahu akbar. Ebyokusomooza bingi mu nsi muno, naye ekisinga okuba nti kirungi bw'obanga obadde mu mwezi gwa Ramadhan, era wenjagala obbakakasiza nti omuntu yenna bw'oba oyagala kakasa nti wasiibye Ramadhan yo Allah n'agikkiriza, era ng'ogenda kufuna empeera z'okuba nti wasiibye, gwe kennyini wetunuulira embeera zo saawa zino. Mu Ramadhan bwe wabadde nakati bw'oli oba embeera zakyuse dda. Naye emu ku sababu nuzul ya aya eyo, ensonga lwaki Allah subhanahu wa ta'ala yassa aya eyo, Nabi sallallahu alayhi wa sallama atunyumiza ku sababu nuzul eyo. Nagamba nti kana nasun min al-a'rab ya'tuna Nabi sallallahu alayhi wa sallama yuslimun, abantu abamu ku bawarabu bajjanga ewa Nabi sallallahu alayhi wa sallama yuslimun, nga bakkiriza Allah ne basiraamuka ne baba nga bakkiriza obusiraamu. Naye fa idha raja'u ila biladihim, bwe baddanga eri mu mawanga gaabwe, naye fa in wajadu aamu ghaithin, bwe basanga nga mu nsi zaabwe, katugeze bajjanga Nabbi sallallahu alayhi wa sallama yawangaliranga Makka,
bwe yasenguka n'agenda e Madina. Naye bwe baavanga mu nsi zaabwe katugeze bavudde Iraq oba bavudde Ethiopia ne bajja ewa Nabbi sallallahu alayhi wasallama ne basiramuka, fa idha raja'u ila biladihim, bwe baddanga eri mu nsi zaabwe, fa in wajadu amu ghaithin, bwe basanga ng'enkuba etonnya, wa amu khasbin, ne basanga nga nettaka alhamdulillah liri fatayiro, nga wa amu wilad, ne basanga nga alhamdulillah nga n'omwaka bazaala bulungi, bafuna ezzadde, kwegamba nga omwaka bwe basanga bwe baddayo ewaabwe ne basanga nga alhamdulillah enkuba etonnya, nga bafuna n'ezzadde ne bazaala, nga n'ekyokusatu ettaka libalina nga ggimu bulungi nnyo, basobola okuteekamu ebibala byabwe bimera ne bivaayo bulungi, bagamba qaalu, ne bagamba nti inna diinina haadha salih, nti eddiini yaffe eno nga nnungi nnyo, olw'okuba balina ekirungi kye bafunye ne babeera nga bakisanyukira. Naye fa in wajadu amu hadhbin, bwe batuukanga mu nsi zaabwe, fa in wajadu amu hadhbin, bwe basanga nga omwaka gwe balimu ng'enkuba tetonnya, wa amu wiladi su'i, nga n'ezzadde lye bazaala nga kugamba n'enzaala yaabwe kuzaala abaana nga si kulungi, wa amu qahtin, ate ne basanga nga n'embeera ya kyeya, enkuba tetonnya. Tunulira abantu abo, qaalu, bagamba nti olwokuba nti jjukira mu kusooka bo batuukanga ne basanga nga alhamdulillah embeera nnungi, enkuba etonnya, abaana babafuna bulungi nnyo, n'ekirala nga n'ettaka ggimu, basanyuka nnyo, bagamba nti inna diinina haadha salih, nti eno eddiini yaffe alhamdulillah nnungi nnyo. Naye bwe basanga opposite yaakyo ng'omwaka enkuba tetonnya, tebazaala bulungi, nga n'ekyeyawo ekiri enkuba tetonnya, bagambanga nti wallahi eno eddiini yaffe subhanallah, eno eddiini nga terinaamu kalungi konna. Fanazalat hadhihi al-aya, Allah nasobola okubanga assa aya eyo gye tulabye waggulu. Allah watugambira nti wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfin, nti waliwo abantu mu bantu mulimu oyo nga ye asinza Allah subhanahu wa ta'ala ku ndebolebo yaki y'obukkiriza bwe, nga sawa yonna yonna ali ku eji ya bukkiriza bwe abuvaamu. Nolwekyo abaddu ba Allah tubadde mu mwezi gwa Ramadan nga tuli bantu balungi nnyo, nga tukwatako mu nsawo ne tusaddaaka. Abafe embuuza Ramadhani bwe yagenze lwaki tusigala nga tusaddaaka? Tubadde mwezi gwa Ramadhani nga tuli ba mazima, tusigale nga bwe tuli. Kubanga kyenjagala obategeeza nti man kana ya'budu Ramadhan, omuntu yenna abadde asinza omwezi gwa Ramadhan, fa inna Ramadhani qad intaha, Ramadhani yo yakoze eki? Yawedde. Era mpaka mwaka gujja Allah bali basobozesezza ne babeera nga bakola ki? Bagisiiba. Naye wa man kana ya'budu Allah, omuntu yenna abadde asinza Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna Allah hayyun la yamut, Allah subhanahu wa ta'ala ye lubeerera na lubeerera ye Allah mulamu tafa. Kyova labanga Hasanul Basri rahimahullah ku bantu abafaananako bwe batyo nga mu Ramadhani babeera balungi ne balungiya ne bamanya nti bo balowooza nti Ramadhani Allah mwali mwokka. Yenno Hasanul Basri yabayita bannanfuusi n'agamba nti humul munafiqun alladhina ya'buduna Allah bi alsinatihim wa la ya'buduna Allah bi qulubihim. Hasanul Basri abantu abafaananako bwe batyo yagamba nti humul munafiqun, abo nno bannanfuusi, alladhina ya'buduna Allah bi alsinatihim, abo abasinza Allah subhanahu wa ta'ala bi alsinatihim, n'ennimi zaabwe nga bakyogera bwogezi nti Allah tumusinza, naye nga ddala haqiqatan ku ntobo z'emitima gyabwe bakakasa ddala nti Allah subhanahu wa ta'ala bamukwenyakwenya tebamusinza. Naye n'agamba nti wala ya'buduna Allah biqulubihim, ate tebasinza Allah subhanahu wa ta'ala na mitima gyabwe. Kubanga simanyira newuunya nnyo omuntu abadde mu mwezi gwa Ramadhan nga ye alowooza nti Allah subhanahu wa ta'ala mu Ramadhani mwokka mwamulabira. Ramadhani neggwa n'osanga omuntu nga subhanallah bannyinaffe nga abadde ayambala bulungi era nga ye akakaayako okukalabako ku mutwe, okalaba nga omwezi gwa Ramadhani gutuuse. Omwezi gwa Ramadhani kasita guggwako toddamu kukalabako. Naye abantu abafaananako bwe batyo Hasanul Basri abayise bannanfuusi n'agamba nti humul munafiqun, abo nno be bannanfuusi alladhina ya'buduna Allah bi alsinatihim, abo basinza Allah subhanahu wa ta'ala n'ennimi zaabwe, wala ya'buduna Allah bi qulubihim, ne batasinza Allah subhanahu wa ta'ala
n'emitima gyabwe. Kyova olabanga Allah subhanahu wa ta'ala mu Qur'an, kubanga ebiseera ebisinga abantu abafaananako bwe batyo bo bamanya nti Allah subhanahu wa ta'ala asinzibwa kaseera abantu abafaananako bwe batyo. Kyova olabanga Allah subhanahu wa ta'ala atunyumiza mu Qur'an, kubanga bw'ogenda ku bantu abalunnyanja abatera okubeera nga bawangalira ku nnyanja, abantu abo bwe baba basambulira ku nnyanja balaga nti mu butuufu imaani bagirina era basinza Allah subhanahu wa ta'ala, kuba bamanyi nti Allah ekitonde kye ekyennyanja saawa yonna yonna akyusa mu bukyusa, kubanga ennyanja oyinza ogisaabalirako nga kuliko amayengo. Saawa yonna yonna Allah asobola okugera ne gakukola ki, ne gakuwunzika. Naye abantu abo bwe babeera bagenda kusabalira ku nnyanja okwo, babeera nga bakakasa ddala nti Allah subhanahu wa ta'ala yalina okusinzibwa. Naye kasita bamala okuva ku nnyanja nga babyerabira, balabanga chapter closed, balabanga khabaru kana, ebeera history nti tekiwedde. Kyovolanga Allah tugamba mu Qur'an, nagamba nti fa idha rakibu fil fulk da'ahu Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum ila al-barri idha hum yushrikun liyakfuru bima atainahum waliyatamatta'u fasawfa ya'lamun. Abantu abo Allah agambye nti fa idha rakibu fil fulk, abantu abo bwe balinnya eryato ne babanga batambulira ku nnyanja, da'ahu Allah mukhlisina lahu ddin, basaba Allah asobole okuba nti abasomose ennyanja nga mukhlisina lahu ddin, bakakasa ddala mu mitima gyabwe nti Allah subhanahu wa ta'ala yalina okusinzibwa nga yekka yekka gwe basaba. Naye falamma najjahum ila albarri idha hum yushrikun, bwe bamala okuba nti basomose ennyanja ne badda ku lukalu, idha hum yushrikun, ne badda mu kuba nti ate bagata ku Allah n'ekintu ekirala. Olwokuba nti balaba nti Allah abasomosezza ennyanja, balaba nga tebakyalina kye bamwetaaza, kyekifaananako n'omuntu abadde mu mwezi gwa Ramadan nalowooza nti Allah subhanahu wa ta'ala mu Ramadan yekka yekka wandabira. Kaweefube gwe tubaddeko kuba nti tuzukka ekyo ne tusaala tusigale nga tukyagenda mu maaso. Nabagambye nti omuntu yenna bw'oba oyagala kulaba emirimu gyo nti Allah subhanahu wa ta'ala Ramadan yagikkiriza, kwe kusigala ku mbeera gy'obaddeko mu mwezi gwa Ramadan. Era kyova olaba nga Allah subhanahu wa ta'ala mu Qur'an era nagamba nti innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhum zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Allah atunyumiza kubakkiriza. Omukkiriza butya bwafaanana, omukkiriza alibadde afaanana atya? Nagamba nti innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah, nti abakkiriza abakakasiza ddala nti ddala bwe bakkiriza bennyini nnyini, alladhina idha dhukira Allah, beebo Allah subhanahu wa ta'ala bw'abanga ayogeddwako mu mbeera zonna, wajilat qulubuhum, emitima gyabwe gitya ne gibeera nga gimanya nti Allah subhanahu wa ta'ala yalina okubeera nga asinzibwa, wabula si sizoni, Allah abeere nga asinzibwa lubeerera na lubeerera nga tetwawuddeemu nti Ramadan yokka. Naye Ibn Abi Hatim bwe yali annyonnyola ku aya eyo yamala ogisoma, yagamba nti omukkiriza yenna kuba yaginyonyola n'agamba nti kasita omanyi okutegeera nti Allah subhanahu wa ta'ala, kubanga abantu abasinga nti abo bakkiriza tugambye nti omukkiriza yekka bw'abanga awulidde ebigambo bya Allah, yoyo yekka yekka nawulira mu mutima muli nga kimukutteko, nabeera nga ateeka amateeka ga Allah mu nkola. Naye Ibn Abi Hatim rahimahullah yagamba nti almunafiqun la yadkhulu fi qulubihim shay'un min dhikrillah, nti abantu abannanfuusi, jjukira abannanfuusi twabanyonyodde waggulu, alladhina ya'buduna Allah fi shahri Ramadan, aba basinza Allah subhanahu wa ta'ala mu mwezi gwa Ramadan. Kati wano Ibn Abi Hatim agambye nti almunafiqun la yadkhulu fi qulubihim shay'un min dhikrillah, nti abo tebasobola kuba nti bayingira mu mitima gyabwe, tewayingira mu nsonga yonna yonna yakujjukira Allah. Lwaki? Kubanga wala yusalluna idha ghabu, omunanfuusi oyo bw'abeera mu bantu wano tasobola, bw'abeera mu bantu atulaga nti asaala. Naye wala yusalluna idha ghabu, bwe bamala okuba nti bavudde mu bantu ne badde ebbali eri, la yusalluna idha ghabu, tebasobola kuba nti basaala ewatali bantu, nga bali bokka bokka eyo tebasobola kusaala. Kitegeeza nti babeera nga bali mu Ramadan balaga nti alhamdulillah basinza Allah, ne Ramadan bwe mala okuba nti eggwa babiviirako ddala. Naye n'agamba nti wala yusalluna idha ghabu, n'agamba nti innal muslim, kubanga li anna al muslim laysa lahu ghiyabun wa hudhurun fi ta'ati rabbih,
ibn Abi Hatim agamba nti li anna almuslim, kubanga omusiraamu yenna nti ayitibwa nti musiraamu, laisa lahu ghiyabun, tayina wantu wonna wonna wagamba nti nza siriiwo oba ensonga zonna zonna Ramadhaani egenze nti laisa lahu ghiyabun wa hudhurun fi ta'ati rabbih, ekikwataganye n'okuba nti tugondera Allah subhanahu wa ta'ala. Omuntu ayitibwa nti mukkiriza, omuntu ayitibwa nti musiraamu, taliko nti Ramadhaani, taliko nti waali oba taliiwo, Ramadhaani yo weeri teriiwo, olina okubanga ogondera Allah subhanahu wa ta'ala n'okusigala nga otambulira ku nkola ey'okuba nti tugondera Allah n'okuba nti tumusinza. Kyova olanga Nabbi sallallahu alayhi wa sallama bwe yali annyonnyola ekigambo al ihsan, okweyisa obulungi, yagamba nti huwa an ta'buda Allah ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraka. Ekintu ekiyitibwa okweyisa obulungi kwe kusinza Allah subhanahu wa ta'ala ka annaka taraahu, ng'olinga amulabako. Naye fa in lam takun taraahu, newankubadde nga Allah subhanahu wa ta'ala tomulaba, fa innahu yaraka, olina okumanya nti Allah subhanahu wa ta'ala tuli mu mwezi gwa Ramadhaani oba tetuguliimu, fa innahu yaraka, Allah subhanahu wa ta'ala akulaba. Goyinza okulowooza nti mu Ramadhaani mukamuka Allah mwabadde akulabira. Nedda, Allah abeerawo. Inna Allah hayyun la yamut, Allah mulamu tafa. Mwezi gwa Ramadhaani bw'obanga obadde osaala ng'onyiikira jjama, sigala ng'ogenda mu maaso. Bw'obanga obadde osaddaaka, sigala ng'ogenda mu maaso. Bw'obanga obadde nga okwatako mu nsawo n'owaayo, sigala ku ekyo, wabula togamba nti Ramadhaani eweddeko n'aliisa baani. Wallahi abeetaavu bangi, mugendeko mu mizikiti egy'enjawulo, abantu batula wansi, baagala kuba nti bayambibwa, naye bayitako buyisi. Olinda Ramadhaani mwoba osobola okuba nti okwata kyokutte n'obeera ng'okibawa. Naye bw'onaalinda Ramadhaani toyina assurance yonna, toyina garanti yonna nti Allah subhanahu wa ta'ala anaakusobozesa okuba nti omwezi gwa Ramadhaani ogwa 2022 gunaakusanga oli mulamu. Bameka mu bantu Allah subhanahu wa ta'ala abali basuubira nti omwezi gwa Ramadhaani ogw'omwaka guno bagenda kuba nti bagusiiba, naye wallahi aina humul an hum tahta thara, bali wansi wa ttaka saawa zino, ne Ramadhaani gye bali beesunga basobole okuba nti bakoleramu emirimu emirungi, Ramadhaani teyabasangawo. N'olwekyo bw'oba okyalina omukisa ng'okyali mulamu, ng'okyalina omukisa okyali mulamu, kozesa omukisa gw'obulamu osobole okuba nga ku minzaani yo oyongerako emirimu emirungi. Tolinda Ramadhaani kwenenya, tolinda Ramadhaani kuba nti okola emirimu egy'enjawulo. Manya nti Allah subhanahu wa ta'ala sizoni zonna, omwaka gwonna Allah abeerawo. Njagala tulabe ku kasinariyo kamu oba ekyafaayo kimu eky'omusajja. Njagala kubalaga nti Allah subhanahu wa ta'ala buli wamu wonna wonna we tubeera tuli, Allah atulaba. Tuli mu Ramadhaani, tetuli mu Ramadhaani, Allah ye asigala akola ki? Atulaba. Tuleme kusinza Allah mu mwezi gwa Ramadhaani. Naye qiila, kigambibwa nti anna ba'du salihin kana lahu 3 min al-awlad, nti omu ku basajja abaatukulembera abaali abalongoofu yalina abaana be 3, naye abaana abo abasatu qala lahum, yabakuŋŋaanya, fa a'taahum kulla wahidin minhum dajaja wa sikina. Yakwata abaana be 3. Omusajja oyo omulongoofu, njagala kubalaga nti Allah subhanahu wa ta'ala fenna we tuba tuli Allah tulaba. Naye anna ba'du salihin kana lahu 3 min al-awlad, omusajja oyo omulongoofu yalina abaana be 3, naye yayagala okuba nti abagezesa. N'akola atya? fa a'ta kulla wahidin minhum dajajatan wa sikinan, n'abeera nga akwata enkoko, buli mwana n'amuwa enkoko eyiye mu baana be abaana 3, buli mwana n'amuwa enkoko, n'amuwa ne sikina, n'amuwa n'akambe. Buli mwana mu baana be 3, buli mwana amuwadde akambe, n'amuwa n'amuwa n'enkoko. Naye faqala lahum, n'abagamba nti idhhabu wadhbahu dajajatakum fi makanin la yarakum ahad. Nabagamba nti mbawadde enkoko zino, buli omu muwadde enkoko ye, ne muwa n'akambe, mugende musale enkoko ezo fi makanin la yarakum ahad, mugende mu kifo nga tewali abalaba, buli omu asale enkoko gye muwadde. Fadhahabu واختفى كل واحد منهم فذبح كل واحد منهم دجاجته إلا واحد. Nebagenda bonna 3, buli omu ng'akutte. Jukira yabagamba nti mugende mwekweke,
buli omu afuna ekifo nga wallahi woba olina wooli osale enkoko yo mu kifo nga la yaraka ahad, nga tewali akulaba, osale enkoko eyo nga tewali akulabye. Naye fadhahabu waktafa, ne bagenda buli omu neyeekweka, wadhabaha kulla wahidin minhum dajajatahu, buli omu naaba nga yasala enkoko ye nga yeekwese, illa wahid, okujjako omu yekka yatasala. Fajaa bidajajatihi ghaira madhbuha, era yajja n'enkoko ye nga si nsale. Bali ababiri nga beekwese ne basala enkoko zaabwe ne bazisala. Omu fajaa bidajajatihi ghaira madhbuha, najja n'enkoko ye nga wallahi tagisaze. Fasaalahu, tatawe n'amubuuza n'agamba nti ikhtafaitu, wulira omwana bwe yagamba nti ikhtafaitu fi makanin la yarani ahad, watugambye tugende twekweke buli omu asale enkoko ye mu kifo batamulabira wantu nga tewali amulaba. N'agamba kye nakoze, ikhtafaitu fi makanin la yarani ahad, nagenze nenekweka mu kifo wenkakasiza ddala nti tewali andaba. Walakina allaha kana yarani, naye allahu subhanahu wa ta'ala ye yabadde andaba. Faajaztu, nemba nga nalemereddwa okuba nti nsala, kubanga kubumu ku bukwakkulizo bwe watugambye nti idhabu wadhbahu dajajatukum fi makanin la yarakum ahad, mugende musale enkoko zembawadde mu kifo nga tewali abalaba. Naye nze nalemereddwa, lwaki? Lianna allaha yarani, kubanga allahu subhanahu wa ta'ala andaba. Faajaztu, nemba nga nemererwa. Faqala abuhum, tata w'abaana abo n'abakuŋŋaanya n'abagamba nti qad najaa hadha, ono nayise ekibuuzo kye mbadde nkoze eki, ekibuuzo kye mbadde kwegamba mbadde mbagezesa, naye ono omu ku mmwe asobodde okuba nti ayita. Lianna allaha, kubanga allahu subhanahu wa ta'ala yara abdahu fi kulli waqtin wa makanin, allah alaba abaddu be, alaba omuddu we fi kulli waqtin wa makanin, allah alaba omuddu we buli kaseera na buli kifo. N'olwekyo tuli ku nsonga maadha ba'da ramadan, kiki ekiddako nga ramadani ewedde. Nabagambye nti ramadani eno allah tumwebaza okuba nti yagituyisizaamu nga tuli balamu, naye tulina okusigala nga tugenda mu maaso n'ensonga gye tubaddeko. Bw'obanga obadde alhamdulillah ramadani ewedde, zino ennaku eza sunna, sigala waliwo abantu nga bwe agenda kuddamu okusiiba nga ramadani ejja etuuse, naye ate kyalibadde kirungi nnyo ibaada zonna ezisinga zisigala zikyagenda mu maaso. Ibaada nga kino okusiiba kwennyini ennaku olw'emmande n'olwokuna zikyaliwo, ayyamul bid nazo weeziri, tusigale nga tukyazisiiba. Naye n'osanga omuntu nga ye alinda kuddamu kusiiba nga ramadani ejja etuuse. Maadha ba'da ramadan, ramadani egenze naye tugenda kuzzaako kiki ekiddako. Kyova olabanga Hasan al-Basri rahimahullah mu bigambo bye eby'ekitiibwa yagamba nti al-mu'min, omuntu ayitibwa nti mukkiriza, talqaahu zamani ba'da zamani, akaseera kajja ne kamusangawo era ne kamulekawo, bi amrin wahid, ng'ali ku nsonga y'emu yakusinza Allah, yakumutendereza, yakumugondera. Wa wajhun wahid, era ng'alina ekyenyi kyekimu. Abasinga wallahi twakyusiza dde ebyenyi byaffe. Oli abadde ayambala obulungi nga wallahi yebikka bulungi, era nga abasinga obungi bwe tubadde tetumanyi nti nabasiraamu, naye alhamdulillah ramadani bwezze naye yebikka ne tutegeera nti musiraamu, naye ramadani emaze okuba nti evaawo, ate ekifaananyi kye tumulabiramu eky'obusiraamu n'aba nga akyeyambula. Naye agambye nti al-mu'min, omuntu ayitibwa nti mukkiriza, Hasan al-Basri agambye nti omuntu ayitibwa nti mukkiriza, talqaahu zamani ba'da zaman, akaseera kajja ne kamusangawo nga bi amrin wahid, ng'akyali ku nsonga y'emu, yayitibwa omukkiriza. Nsonga ya kutendereza Allah, kumusinza, kusaddaaka, kola buli mulimu gwonna nga mulungi, yayitibwa nti mukkiriza. Wa wajhun wahid, ate era ng'akyali mu kyenyi kyekimu tannakyuka, abamu twakyuse dda. N'agamba ekyokusatu, n'agamba nti wa fi suratin wahida, ate nga ne tulina mu kifaananyi kyekimu. Bw'obanga gwe ashrafu abantu bakumanyi kyekifaananyi kyo ky'olimu, sigala nga yeggwe tokyuka bifaananyi, oyo yayitibwa nti mukkiriza. Naye n'agamba nti wal munafiq, omuntu ayitibwa nti munnanfuusi,
yataghayyaru bitaghyiri al-ahwal wal-azman wal-ayyam. Nti omuntu ayitibwa nti munnanfuusi yataghayyaru bitaghyiri al-ahwal, akyuka olw'enkyukakyuka y'obudde, wal-ayyam wal-azman, nabanga akyukakyuka olw'ennaku, nti kati Ramadhaani yagenze n'akyuka nava ku nsonga ey'okuba nti asigala nga atendereza Allah subhanahu wa ta'ala. Nolwekyo abaddu ab'ebitiibwa tukyali ku nsonga maadha ba'da Ramadhan, kiki ekiddako nga Ramadhaani ewedde. Tubadde mu mwezi gwa Ramadhaani nga alhamdulillah tweyisa bulungi, naye abaffe mulowooza Ramadhaani bwe yagenze, abasinga bagenze nayo tebakyayagala kuba nti bakola ki. Naye Nabbi sallallahu alayhi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala mu Qur'an atunyumiza mu suratu Nahl, aya y'ekyenda-mu-2, Allah subhanahu wa ta'ala atunyumiza ku mukyalo omu n'agamba nti wala takunu kallati naqadat ghazliha, temufaanako ng'omukyalo oyo, kubanga Allah subhanahu wa ta'ala atunyumiza mu suratu Nahl aya y'ekyenda-mu-2. Omukyalo oyo yayina enkola ye, omukyalo oyo Allah subhanahu wa ta'ala gwatunyumiza afaananako ng'omuntu ali mu mwezi gwa Ramadhaani ng'agumaliriza, bw'agumaliriza ate nabanga ebibadde mu Ramadhaani abivaako nadda ku nsonga ze endala nnyo, nabanga asiiza mwezi gwa Ramadhaani. Naye Allah atunyumiza mu suratu Nahl aya y'ekyenda-mu-2 n'atunyumiza ku mukyalo oyo. Omukyalo oyo yakolanga atya? Omukyalo oyo yalina ensansa ze, naye ensansa ezo ng'azikozesa mu kuba nti aluka omukeeka gwe. Naye amala okuba nti aluka omukeeka gwe, n'amala okuba nti n'agutunga bulungi nnyo omukeeka gwe, ne guba nga gunyirira bulungi nnyo nga tasurru nadirin, gusanyusa abalabi, n'aba nga aguteeka wali. Era n'abantu bennyini ne bagamba omukyala ng'amanyi okuluka omukeeka oyo, n'aba nga aguluse bulungi nnyo, naye nnyini ng'agulabako nga n'abantu abagulabyeko gubasanyusa okuba nti bakola ki? Bagulaba. Naye mwana wattu bw'amala okuba nti aguluse, ate bw'amala okuba nti gumusanyusizza wayitawo akaseera, naddamu ati n'agusansulula buto, wuzi zonna n'azijjamu, n'aba nga agugjayo omukeeka ne guba nga ate guddayo fi siratiha al-ula, ne guba nga guddayo ku mbeera yagwo gye gwabaddemu nga tannaguluka. Bwete wetuwangaala mu Ramadhaani, omuntu nabeera mu mwezi gwa Ramadhaani nga alhamdulillah asinza Allah subhanahu wa ta'ala ng'ali bulungi. Kati nawe omuntu ali mu mwezi gwa Ramadhaani n'obanga obadde nga weeyisa bulungi nnyo, ofaananako ng'omukyala abadde aluka omukeeka, naye ng'omukeeka ogwo nga tasurru nadirin, ng'omuntu yenna bw'aba agulabyeko gumusanyusa, ate bw'amala n'aba nga ate agusansulula n'agugjayo gwonna ne guddawo mu kifaananyi kyagwo ekyakoze eki, ekyasoose nga tannaba kuba nti akola ki? Aguluka. Naye omukyalo oyo n'aba nga ate bw'amala okugusansulula gwonna ate nga ekyo kyekimusanyusa, n'amala n'addamu ate n'akola ki? N'aguluka buto. N'abeera ng'abeera ku mbeera eyo abadan, nga hadha da'abuha wa sha'anuha abadan, nabeera nga awangalira ku mbeera eyo ng'aluka omukeeka gwe ne gulabika bulungi, abantu ne bagulaba, naddamu n'agusansululayo, nabeera nga aguzaayo, naddamu n'atunga. Bw'ate bwafaananako omuntu ali mu mwezi gwa Ramadhaani, nti gw'obadde nga weeyisa bulungi mu mwezi gwa Ramadhaani ng'okola birungi byokka, abantu nga bakulaba alhamdulillah era nga bajulizi, nga bagamba nti Ashrafu oyo abadde agondera Allah mu mwezi gwa Ramadhaani. Naye bw'onaabanga nga tosigadde kyekimu, ojja kufaananako ng'omukyalo oyo. Naye Allah tugambye mu Qur'an, wala takunu kallati naqadat ghazliha, temufaananako ng'oyo omukyala aluka omukeeka gwe n'aba nga agunyweza bulungi nnyo, ne guba nga gulabika bulungi, ate bw'amala okuba nti gulabika bulungi n'agusansululayo n'agugjayo. N'olwekyo bwe tuba nga tuwangadde mu mwezi gwa Ramadhaani nga tutendereza Allah, tusigalire ku mbeera eyo. Naye bwe tunaasalawo okuba nti tulowooza nti byonna tujja kubikola, Allah subhanahu wa ta'ala agenda kubanga tumwawukanyeko, tuganya okuba nti tumusinza. Kyova olabanga shairi omu mu bigambo bye yagamba nti faya ajaban kaifa yu'sa al-ilahu. Shairi omu yagamba nti faya ajaban kaifa yu'sa al-ilahu am kaifa yajhaduhu al-jahid wallahu fi kulli tahriqatin wa fi taskinatin shahidun abada wa fi kulli shay'in aya tadullu ala anna Allaha wahid. Shairi omu mu bigambo byebyo yagamba nti faya ajaban kaifa yu'sa al-ilahu, yeewuunya nnyo n'agamba nti neewuunya Allah subhanahu wa ta'ala ajemebwa atya,
Allah subhanahu wa ta'ala yewuunya nnyo naga nti mu butuufu yewuunya abantu abajemera Allah subhanahu wa ta'ala neyewuunya nagamba nti am kaifa yajhaduhu ljahid era neyewuunya omuntu nga butya bwayinza okuba nga awakanya Allah subhanahu wa ta'ala. Lwaki? Wallahu fi kulli taharikatin, Allah ali wamu era alina amanyi buli kintu kyonna kyonna ekyenyeenya, Allah ali wamu nakyo. Newankubadde nga gw'olaba Allah subhanahu wa ta'ala amanyi munyeera eri wansi mu ttaka, kubanga oluusi muyinza okuba nga musima entaana nebwa ne musima kabuyonjo ne musima fuuti 5 wansi, naye kyewuunyisa ne musangayo ebitonde bya Allah ebiramu nga bitambula. Ebyo byonna Allah abiraba. Allah agambye nti shairi omwe agambye nti wallahu fi kulli taharikatin, Allah ali wamu na buli kyenyeenya kyonna kyonna kyonna, si mu Ramadhani mwokka wabula lubeerera. Wataskinatin shahidun abada, era na buli ekintu kyonna kyonna ekitenyeenya Allah subhanahu wa ta'ala shahidun, Allah kirondoola abadan, lubeerera. Naye abasinga obungi tulowooza nti Allah subhanahu wa ta'ala akoma mu mwezi gwa Ramadhan, naye nakomekereza ebigambo bye ng'agamba nti wa fi kulli shay'in aya, buli kintu kyonna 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 ebiri mu nsi muno birimu akabonero akalaga ala anna Allaha wahid, nti mazima Allah subhanahu wa ta'ala ali omu. Kyova olabanga omusajja omu munnamalungu atunyumiza n'agamba nti innal ba'ra la yadullu ala al-ba'ir wa inna athara al-aqdam la tadullu ala al-masir fas-samaa'i dhati al-abraj wal-biharu dhatu al-amwaj والسماء والبحار ذات الأمواج ألا يدل ذلك على اللطيف الخبير. Ngwa shairi ombu atugambi waggulu eri natugamba nti wa fi kulli shay'in aya, buli kintu kyonna kyonna kiriko akabonero yadullu ala anna Allaha wahid, biriko akabonero akalaga nti Allah subhanahu wa ta'ala ali omu. Naye kyova olabanga omusajja munnamalungu, njagala mbalage nti abasajja wallahi, era omusajja munnamalungu bamubuuza yajjanga azze kusiramuka ne bamugamba naye ggwe omuntu awangalira mu ddungu eyo ewatali na bantu obusiraamu wabutegedde otya nti gye buli? Njagala kubalaga nti Allah subhanahu wa ta'ala abasinze omwezi gwa Ramadhan, njagala mukakase nti Allah subhanahu wa ta'ala ali mu mwezi gwa Ramadhan ye Allah w'emyezi egisigadde. Omusajja bamubuuza munnamalungu ne bamugamba owange ggwe obusiraamu wabutegeera otya nti gye buli ng'ate owangalira mu ddungu? Kyava abagamba ebigambo bino n'abagamba nti innal ba'ra la yadullu ala al-ba'ir, nti buli lwosanga kubanga yali awangalira mu ddungu, n'abagamba nti innal ba'ra la yadullu ala al-ba'ir, buli lwosanga obusa obw'eŋŋamiya mu ddungu oba n'obanga otambula n'osanga obusa bw'ente tadullu ala al-ba'ir, yadullu ala al-ba'ir, inna al-ba'ra la yadullu ala al-ba'ir. Buli lwosanga n'obanga otambula n'osanga obusa bw'ente, kubanga musajja munnamalungu atambulira mu ddungu yagamba nti nze bwe mba ntambula n'ensanga obusa bw'ente yadullu ala al-ba'ir, kiraga nti bwe mba nga nsanze obusa bw'eŋŋamiya yadullu ala al-ba'ir, kiraga nti awo eŋŋamiya yakoze eki? Yayiseewo. N'agamba nti wa inna athara al-aqdam la tadullu ala al-masir, ate bw'oba otambula mu ddungu n'osanga footsteps n'osanga waliwo ebigere byazze bitambula mu ddungu, tadullu ala al-masir, kitegeeza nti waliwo yakoze eki? Waliwo yayiseewo. Naye n'agamba nti fassamaa'i dhati al-abraj, bw'otunula ku eggulu Allah lye yatonda, fassamaa'i dhati al-abraj, olabanga eggulu eryo lirina emmunyenye zivaayo ne zaaka ekiro. Abasinga tulowooza nti ebintu ebisinga biri obvious, nti byo biri obvious birina kubeerawo, kwegamba n'olaba n'omanya nti obudde bulina okuziba, emmunyenye zirina okuvaayo, naye ne batamanya nti ebintu ebyo birina bikontrolinga. Naye n'agamba nti fassamaa'i dhati al-abraj, bw'otunuulira eggulu eryo ogenda okulaba nga lwe emmunyenye. N'agamba nti wal biharu dhatu al-amwaj, ate bw'oba osaabalira ku nnyanja era ogenda okulaba nga era abasinga okutambulira ku nnyanja, ennyanja eyo waliwo bw'ogitambulirako nga nnungi n'ogisaabalirako, era abalunnyanja bakugamba nti kati saawa zino totawaana mpozi ng'oyagala kufa. Lwaki? Kuliko amayengo amanene. Naye ng'ennyanja eyo esobola okuba nti etambulirwako mu bulungi, n'okuba nti tulekerawo okukola ki? Kati amayengo ago ani agatambuza? Amayengo ago ani akola ki? Ani agasaako? Wal ardi dhatu al-fijaj, ate bw'otunuulira ensi eno Allah subhanahu wa ta'ala engeri gye gitematemamu,
nabanga amakubo mwe ataddemu amakubo nosanga nga lino ligenda Masaka, lino ligenda Arua, lino ligenda Mbarara, kwegamba amakubo lino ligenda Masindi nga Allah yatematemamu ensi eyo. Kati kyava agamba nti ala yadullu dhalika ala al-latiful khabir. Abaffe ekyo tekiraga nti waliwo ddala omuntu tekiraga nti waliwo akontrolinga ebintu ebyo. Jjukira omusajja bamubuuza mu Namalungu nti obusiraamu wabutegeera otya, n'abanyumiza ebigambo ebyo. Kitegeeza nti ensonga y'okuba nti Allah subhanahu wa ta'ala tuleme kubeera nga tumusinza mu mwezi gwa Ramadan, tusigale nga tumusinza n'emyezi egisigadde, kubanga inna Allah hayyun la yamut, Allah tafa mulamu. Abadde asinza omwezi gwa Ramadan gwo gwagenze. Nolwekyo nga nkomekereza ebigambo byange, tubadde ku mulamwa okugamba nti maadha ba'da Ramadan, kiki ekiddako nga Ramadan ewedde. Nolwekyo ngenda kukomekereza ebigambo byange n'ekigambo kya Ibn al-Jawzi rahimahullah. Yatuwa amagezi nga ke kagamba akatalekeka. Yatugamba nti unzur ila halika alladhi anta alayhi in kana yaslihu lilmaut walqabr fastamirru alayhi wa in kana la yaslihu lihadhaini fatub ila Allahi minha warji ila ma yaslih. Nga kye kigambo kyengenda okuba nti nkomekereza nakyo yentanda gye mbasibirira. Yatugamba Ibn al-Jawzi rahimahullah n'agamba nti unzur ila halika alladhi anta alayhi, tunuulira embeera yo gy'owangaliramu olwaleero. Embeera buli omu gy'owangaliramu ogimanyi. Abawangala nga mujemera Allah mukimanyi, abawangala nga mugondera Allah mukimanyi. Naye agambye nti unzur ila halika alladhi anta alayhi, tunuulira embeera gy'owangaliramu. N'agamba nti in kana yaslihu lilmauti walqabr, embeera eyo bwebanga erongoosa kabuliyo n'okufaako, fastamirru alayhi, tambula nayo mu maaso. Genda nayo mu maaso, bwanga ojemera Allah ng'okimanyi nti ekyo kirongoosa kabuliyo n'okufaako, fastamirru alayhi. Bwebanga ogondera Allah ng'okimanyi nti ekyo kirongoosa kabuliyo n'okufaako, fastamirru alayhi, tambula nakyo mu maaso. Naye n'agamba nti wa in kana la yaslihu lihadhain, ate bwe kibanga tekirongoosa kabuli na kufaako, fatub ila Allahi minha, beera ng'olongoosa weenenye eri Allah subhanahu wa ta'ala mu mbeera embi gy'olimu ey'okuba nti ojemera Allah. Warja ila ma yaslih, odde ku mbeera ey'okuba nti olongoose ebintu ebyo ebibiri. Abaddu ab'ebitiibwa, ebigambo bibeera bingi nnyo, naye ebiseera ebisinga obudde tubeera na butono. Naye tubadde ku mulamwa ogugamba nti maadha ba'da Ramadan, kiki ekiddako nga Ramadan ewedde. Mbakuutira okuba nti embeera gy'obaddeko sigala ng'ogenda nayo mu maaso, bulijjo kakasa nti Allah subhanahu wa ta'ala akkiriza okusiibako, era Allah tukokujjula mu nsi muno nga osiimiddwa era abeere ng'akuwejjana. Wa barakallahu fiikum wa kullu aamin wa antum bi khair. Wasalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.